abagala okupikaapika abantu abatasobola bifo tebabaagala babatikka jjinja naye naye gwe batikka ejjinja weepimire bwe baleeta omuntu gwendaba nti abulamu mugerageranya n'ekyana ky'ensiri ekyana ky'ensiri lwe kyayiga okubuuka ne kituuka eyo nga kya abantu bakubabuuza ati nekiddayo ne kigamba maama waakyo ho mami nti wange abantu banjagadde bandaze okwagala kwotalabanga babadde bankubira mu ngalo buli wempita n'akigamba mwana wange bwe batyo bwe batutta eyo siraavu nolwekyo baganda bange abanneesimbyeko njagala kutwala obuvunaanyizibwa okubalera mbatuuse mu kiseera ekyokusaanira obuvunaanyizibwa bwange nga team leader wamwe nja kubakulembera mbatuuse munyambe ekigambo kimu mubeere beetegefu okuyiga ekyokubiri bwe muba mwagala okujja amangu ate era mufeeyo okuyiga amangu buli lwolwawo okuyiga nange onnemezaawo ekirala temubuuka macco bw'oba obulamu kkiriza abamu bayinza okuba nga bati bagasha tunamulinda aveewo nga tumusinga obukulu anaavaawo ddi kituufu bwe oba onsinga obukulu gumiikiriza omukisa gujja kujja ogw'ekifo ky'osobola kino kireke waliwo ensonga lwaki walinda nze akusinga obuto nzije nkulembere naye nakyo nkyebaliza eky'abantu okunneesimbako mu 2011 twesimbawo abantu 3 olwaddako 8 olwaddako 11 kitegeeza nti ekifo ky'obubaka bwa paalamenti nkiwadde omuzinzi nkiwadde obuzito nti kati kyegombesa era bwe bamubabuulira nga tamanyi na kifo kyagenda kwesimbako naye agamba ngenda kwesimbako Segona. So tukiraba nga challenge? No, it's not a challenge, it's an achievement for me. Nti mpangudde kubanga abaali batakirowoozaako abamu baali mu kitundu nagenda okuzimbayo nga gye baali bakaddiiddeyo nga tebakirowoozaako kakati olw'okuba nti nkifudde kya kitiibwa bakyagala kitegeeza nkoze ekisembayo honorable wabaddewo okukyusa ebibiina bannabyabufuzi bangi tubalabye bavudde mu bibiina abamu batonzewo ebipya ki kyolengera mu NUP gwe ku bantu betwalabye abajjayo empapula okuvuganya ku kaadi ya NUP kyankizo kikyolengera mu NUP anti kyekibiina kyange abagenze mu birala balina ensonga okufuluma NUP abakoze ebirala balina ensonga okukola ebirala ayinza okuba nga ayina naye ebibye byabala ng'omuntu kuba nalaba munywanyi we yakola ekyomuti DF Democratic Front DF Democratic Front ng'agenda eyo DP ekyaliyo FDC gyeri PPF gyeri adde gye yava temutulumalaako mirembe buli awulira nti tayagala vuganyizibwa tuviire mugende gye mwamanyira okubeera ne mukola nonsensi wammwe NUPC kizibiina kyakuzannya kandolindoli fe tetuzannya firimu tetuzannya komedi naye twanirizeeko okubala kati oyinza kuŋŋana nti ogoba Museveni nga nammwe muvuganya bisanja na Museveni gogenda tunyonyola otya nti Museveni ave ku ntebe nga naye babibala oli myaka 15-20 wummulako musapootinga tomanyi kintu ekinyuma kubanga olinayo emabega waaba kwegomba ng'oli agamba nze bannange ndi kyendiggundi ye yakikola ki yakinfuula muwummule abaana abato gye bali kyenjagala omumanya nti ye ayagala bakulu benkana ki awo obuzibu bwonna we bwava titwafuna abantu ng'abo nga batusiiga akazigo balaga kirala ne balema okufa ku kukyusa eggwanga nga bawooza tetunnatuuka kuvuganya Museveni emyaka 5 we giyita nga badde eri beetunulamu tekuli yatuuse kuvuganya ani
Mwami Museveni. Namwe mwagala mumale kuweza kyenda nga ye ate mujje mumuvuganye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emanga ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli ky'okwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli ky'oyagala. Mujje mbasomere edduwa pijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero. Ompa amannya go nengawandiika nengasuula mu ttogero nenkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 0708 Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe. Kale tukwaniriza nnyo gwatulaba ku emboozi mu UG webale nnyo balire ddala yonna gy'osinziira okutulaba. Wendi wano n'omukyala Olivia Lutaya agangenze Geoffrey Mayanja bannaffe abasinzira okutulaba nga muli bunaayira mwebale nnyo okutulaba nga bulijjo mwebale nnyo okutugoberera ate ne bannaffe abali ku butaka wano nammwe twongera okubebaza ak'ensuso mwebale kufaayo kwagala okumanya ensonga bwe zitambulamu kubanga choices we ziri nnyingi nege okusalawo n'ogamba nti kanonyeeko manye ebintu engeri gye bitambulamu mu ggwanga lyange okubanga ogoberera kikulu nnyo nnyini ddala so tukweyanza okuba nti otugoberera nga bulijjo n'olunaku olwaleero ndi n'omukyala Olivia Lutaya mukyala nyinza ogamba nti munnabyabufuzi mukyala mulwanirizi wa ddembe n'ensonga endala so gwedde n'olunaku olwaleero tuzze tuwayemuko ku mboozi kwebyo ebintu engeri gye bitambulamu nga tulekera 2026 akalu tuli mu kwetegeekerera mu mwezi ogujja ogw'omunaana bapulezidenti okusingira tutunuulidde awo bagenda kuba beewandiisa okulaba nga mu maaso awo era batandika okuba nga banonya campaigns ate mu January awo tuyingira akalulu akanaasalawo eggoye 2026 asalawo so n'olw'ensonga eyo we tuli nnyo tuzze tuwayeemu kuba tooki mu ebyo n'ebirala bingi nnyo so konzikirize Olivia Lutaya akubuuzeeko tutandikira awo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okulaba muganda wange namusaako baganda baffe abali emitala w'amayanja n'abali mu ggwanga yaffe Uganda abatulabako era abatwala obudde okuliiza message gye tubagamba tubeebaza nnyo era tusiimira ddala kuba reply ezisinga tuziraba nange era njagala otwala omukisa guno okuddamu okwebaza okumpanga chance eno okujja n'enjogerako n'abantu baffe neeyanziza nnyo neeyanzeeka amiina bitambula bityawo biraba otya ennaku zino engeri gye bitambulamu wabadde wakamyufu KNRM tugenda kubako ne byetukwogerako awo NUP abateekayo empapula abajjayo empapula ne bazizzaayo kakati okusengejja n'okusunsula kugenda mu maaso era nalabyeko abantu abamu kubeesimbyewo ku mutimbagano nga bagamba bannange munsabire ngenze gasimbagana n'abakulu embeera ogiraba otya ngeri gye tutambudde mu kaseera kano ketubulaŋŋanye kaseera ketubulaŋŋanye era bingi ebibaddewo nga woogambye akamyufu ka NRM twakalabako naye kaali tekakyali bakayita nabo kamyufu kamyufu KNRM kituufu kaali kamyufu kuba kaalimu omusaayi mungi twalaba subira akalulu ako kaalimu abafu abawera 5 so twalaba okuttiŋŋana aba NRM n'aba NRM kwe balimu ne tukwatibwa ennaku ku lw'abaganda baffe abaafiira mu bintu eby'ekisiru ate ne watabaawo okufuna ki bwenkanya gye bali justice tebaafuna justice so baafanga ababbi ng'ate oda ezo zaava eri baminisita betumanyi abali mu ggwanga Uganda tigundi waba tawagira gundi muyina eddembe okola ki okwekola kye mwagala okwekola so twalabako minisita Balamu yalina gye yali eyo n'abagamba ne waabanga muntu wa NRM naye nga tayagala gwe tuwagira akkirizibwa okukola ki okuboolebwa n'okkubibwa era that day wafaawo omuvubuka omu abalala 2 ne bagenda nga bali ku bisago eby'amaanyi ekitali kirungi era ffe omukulembeze waffe akivumirira nnyo naffe ffennyini bannayuganda tukivumirira nnyo ti ebikolwa ebyo si birungi eby'okuttiŋŋana okay kale so yembeera eyo bingi ebigenda mu maaso naye okusookera amanya asobola tutunuulire Honorable Segona akali amaggwa n'assessment gye yakola mu kwogera kwe gye buvuddeko awo n'agamba nti
abamwesimbyeko ababawagawaga bakola nsobi okubagamba nti basobola okujja okumwesimbako nti bakola nsobi ng'era agamba nti oba oliawo tebannaba kutuuka tebannaba kufuna mbavu emwesimbako n'okulaba nga batwala obubaka bwa palamenti okusinziira ku status ye ndooza n'engeri gyakutemu ebintu experience n'ebirala byonna ndooza mwe tutwalira enteesa mu palamenti okumanya engeri ebintu gye bitambula mu constituency n'ebirala ebifaanako bwe bityo naga nti abantu ababawagawaga bakola kikyamu era nagamba nti singa babadde bagezi bali badde battamuko ku bigere ayongera okubeera nga abayigiriza n'okubasomesa engeri ebintu gye bitambulamu oba oliawo mu maaso awo mu maaso eyo bajja kujja naye n'agamba nti abamu bayinza okwemulugunya ne bagamba nti naye tinaye ekiseera nga kijja kuba kiyita kubanga abamu tukuze okusinziira kuye ku bigambo bye n'agamba nti ekiyinza okubayamba kwe kuyiga amangu singa baba bayize mangu ne bakwata byanaaba basomeseza n'okubayigiriza bajja kuba basobola okujja okubalekera basobola okubanga nabo beegazanya sayidi awo ekibuuzo mu kino kyekiriwa omuntu ng'ajja okusimba ku bubaka bwa palamenti nga yesimba because era buli omu bwe yeesimbe waliwo omuntu alina kuba nga mukulu kyenkana ki alina kuba nga experience alina kyenkana ki alina kuba nga asomeseddwa atya alina kuba nga ebintu abitegeera atya ndowooza mukulu waffe oyo kyenyiza okwogerako kweyo ensonga suubira ano mu Uganda memba wa palamenti yenna akkirizibwa okuba nga atudde senior 6 tekimatalinga oba wa myaka 6 oba myaka 7 azironga aza alina ekipapula kya senior ey'omukaaga akkirizibwa okwesimbawo so kyenjagala omumanya nti ye ayagala bakulu benkana ki awo obuzibu bwonna we bwava titwafuna abantu ng'abo nga batusiiga akazigo balaga kirala ne balema okufa ku kukyusa eggwanga nga bawooza tetunnatuuka kuvuganya Museveni emyaka 5 we giyita nga badde eri beetunulamu tekuli yatuuse kuvuganya ani mwami Museveni nammwe mwagala mumale kuweza 9 nga ye ate mujje mumuvuganye kubanga ekyo tekiba kirungi kubanga kubeesimbye mu Busiro East kuliko ye nga incumbent kuliko omukulu Emma Magola ne Sam Mathias Walukagga bakulu ekimala ayagala bamale kunyenyanga miti jakedo bakulu era omuntu agenda okwesobolayo n'agamba nti wano nsobolawo era aba asobolawo matter of kumuwa time kulaba kikyasobola okukola kati ngenda kuwa example wetwali mu 2020 abantu bangi abajja nga balabanga abatakola ki abatasobola nze ngenda kugamba waliwo lwe nali mu prison nga bakyusa loop kwaliko ebiseera ebyo mpuuga baali bajjako mpuuga baleeta loop ffenna mu wodi mwe nali buli omu n'agamba yes Mr. President akoze kaki kano Joel ono anaasobola butuufu nze lwakuba natya muti kwogera naye nange muli mutima nga ngamba naye ono omusajja anasobola palamenti talina experience talina ki naye nsuubira ate kati singa tebaamuwa chance eyo kulaba tebanditegedde ki kyakola ki kyali so baalimu mu palamenti baali bamazeeyo emyaka ne loopu yasobodde performinga obulungi nekitulaga nti munnange n'abaana abato bano abalaga nti palamenti go bagafuuka maka gaabwe bo kye boogera kyekiba ekituufu tubalabye nga tebalina na kimu kye basobola kukola ki era woofiisi gyalimu nsuubira loopu si gye yavaamu eyo kyekyamanyi kyewalaba bukyanga agikwata kyekyali kibeddewo okuba loopu we yagivaamu so baleme gamba nti bo baludde nnyo mu palamenti oba baludde nnyo mu bino ebintu tibe bategeera tuleke generation empya tulabe kuba n'abaana abapya kikye bagenda okukola ate n'ekyokubiri nuupu tewali muntu agisalirawo oba gwani oba gwani oba gwani suubira kabe mukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert asalawo kitono nnyo ku kibiina kyaffe ekya NUP ffe tuli people power bantu be bakola ki be basalawo so agumiikirize kirungi tugenda mu kamyufu omwezi ogujja mu nnaku z'omwezi 27 bagenda okulonda ba MP okubanga bagaba kaadi alinde yes we banaamuwa kaadi ng'addayo we bagiwa ku banne bakompitinga nabo nga nabo tubawa chance twaki tebasobola okukola ki okukolera abantu so si kirungi kuyisaamu bakulu banno maaso
kuweyinga muntu mukakanya buli muntu alina kyasobola okukola. Yeah, so bwasalawo okujja independent kwanza oga nti akamyufu kaadi tabagimpadde in case batu bamuwadde in case bwajja independent aba akoze ensobi. muntu mukulu ategeera akola ekimusanyusa. Ayinza okuba ayinza okuba nga alina naye ebibye byabala ng'omuntu kuba nalaba munywanyi we yakola ekyomuti. DF Democratic Front. DF Democratic Front. Ng'agenda eyo DPH aliyo, FDC gyeri, PPF gyeri. Fe tugendera ku maanyi g'abantu tetukaka muntu tuwagira. Era ngawo wayingira era osobola okufuluma ne tutakubuuza kikikututte. By the way waliwo enjogera ennaku zino egamba nti lwaki kakati NUP eddira omukulu nga waliwo bahonorable bawo bateese nnyo mu parliament awo kati nga honorable Ssemujju Nganda kati NUP egamba nti ateereese omuntu okumusimbako omuntu kubanga kati bw'otunira honorable Ssemujju Nganda musajja muteesa mulungi musajja ensonga azirambika kati oyo bwoba omujje mu parliament opposition eba esigaddewa. Yasooseeyo tuwa abantu abalala chance tulabe kiki basobola okukola. Obuzibu omuntu walwanye ewantu era wobanga okola ku mulimu ofubanga nnyo obutamalawo bbanga ddene. Kati gwe naawe okola eri ku leediyo ekinene nnyo weewa obudde ogambe mu myaka 7 wano nnyina okuba nga nkoze eki nga nvuddewo. Wegisuka otuukanga naawe byokola tokyabitegeera wabula ng'oliwo naawe kukuuma kasente ko ntya oba kati bakoze batya oba batya nze kabinjija ku leediyo nenteekako nenjogera oba tokyagala kumanya oba byenjogera binyuma oba tebinyuma bwe kiri nti otuuse so kujja kutuusa mukolo kutuusa kasamazi gugwako ne bansasula nga kiwedde bakoze tusiima naye twanirizeeko okubala kati oyinza kuŋŋana nti ogoba Museveni nga namwe muvuganya bisanja na Museveni gogenda tunnyonnyola otya nti Museveni ave ku ntebe nga naye babibala oli myaka 15 2 wummulako musapootinga egino tomanyi kintu wekinyuma kubanga olinayo emabega waaba kwegomba ng'oli agamba nze bannange ndi kyendiggundi ye yakikola ki yakinfuula muwummule abaana abato gye bali muwaaba ebirowoozo mubabuulire ekyokola. Emyaka 25 agamba omusajja lwashande okitegeera so bawummule kati kiringa woolaba ono yaani ali biki ono atambulanga Moses Ali Minister Moses Ali kikyanoonya tufiirako ate tudde muggula ebimuli tugende mu kuziika ne waliwo abagamba waneeno nga bagamba nti NUP kakati kubanga kakati NUP ebadde n'abasajja abagundiivu abamanyi mu byobufuzi nawuli agambawo nti kati singa kubanga Sseggona y'omu ku basajja basigaza ng'akalira abasajja ab'amaanyi mu byobufuzi singa NUP egeza n'emwejjako NUP ebeewedde teyina kyewedde tulina abaana nga bamaseruka Maseruka tulina abaana nga Bashamimu Nambasa naffe gye tuli tusobola kiki luzungu lwe mwagala twogera nti mwagala nnyo oluzungu Abannayuganda muba mwagala twogere luzungu oluzungu tuluyina era abaana abasobola okukola weebali ennume tekuleemu muki ennume ewali ennume tewakuleemu ewali ennume tewakuleemu kuba luli mu kusooka twali people power omanyi ba foot soldier bameka abeesimbyewo buno obudde bayitirivu ekitegeeza baabazimba bo kye baagala ogamba nti twabitandika nga balina tumalira bumalizi buli kimu nti bano bajja tukolera buli kimu no obudde butuuse bawummuleko ffenaffe tukwatemuko tulabe ffe tugezeeko naffe otereeza ebyo ebyalema bakulu baffe tetugamba nti babi baakola era tusiima nti kuba era be bamu naffe kuba tusikiriza okujja mbino ebintu so naffe batuwe chance tulage ki kye tusobola okukola
nalaba akantu ku mutimbagano okwo oba nali ku TikTok omwana n'agamba naye kale bannange kuva dda nga nsoma nga bagamba nti nga batugamba mwe bakulembeza ab'enkya naye kati namala dda okusoma nzino ngenda kukaddiwa naye abasajja abatugambanga tifa bakulembeza ab'enkya tibavaawo na kati be bakyaliwo era obalaba teri ayagala kuseguka teri yenyeenya ati siko oli agamba kanfiire bufiizi ku bantu bano n'alemerawo baabo twabalaba beekubakuba nabbanja alina ekintu wano bannange naye omuntu yakuba prime minister bannange naye alina lo abantu bakoowu omuntu agenda veeri alina ebizibu bye azaatereze alaba abanyaga ssente zaabwe lwaki takusabula abantu banyiivu mulemedde mu bifo byabwe aye nga kyetugendamu nti kati abantu bagenda nyiga nga akusanga nakusabula from nowhere nga tena kyojja mukola kulemera mu bifo muwummule muntu kolayo emyaka 10 otuuka okunyuka abantu nga bakyakusiima kati nga wolaba omugenzi Nelson Mandela buli wantu bamusiima yakolera bulungi abantu be naawummula mu bitiibwa naye bano bayagala kuwummula ng'ayingira ntaana okay twagala okukulisaayo n'owa mutwe so twagala omukulisa wiiki ewedde bwe yavaayo mu kkomera baamuta so twagala kwebaza Omukama Katonda olw'okuteebwa kwe ate ne tusaba ne akireewo kiwanuka eri mutwe abakyaliyo nabo basobole okuvaayo eri mutwe n'owa mutwe yakola speech gw'omu kwabo baaliko munda enkwatibwaye yayogera n'agamba nti engeri gye bakwatamu abantu si ntuufu bakwata n'abaana bo nga bali awo engeri gye bakuyoolayoola n'ebirala byonna n'oswalaswala enkwata embi n'ebirala byonna kuba kyakuyiga ki ku byeyogera oba nze nayiga dda kati nasigala kutunula kyensobola okwogerako nsobola okyogera naye ng'era ekirimu ekyo kyonna ekyo tekigenda kuggwa kati unless nga tumaze okyusa ki obuyinza naye nga Museveni yakyafuga Uganda ne mutabani we Muhoozi nga balina za above nze nkubuulira abamu babakwatana bulungi bajja tuuka kuba nze omu munnaffe Kalanzi twamulekayo yatunyumiza obusibe ye tebumulumangako naye ekisinga omuluma era we twatuuka okukkiriza omusango tufulume atuuka n'atugamba nze sobola tunuulira abaana bange kansigale yasigalayo mu kkomera yasigalayo naye ng'ekyamusigazaayo obuswavu addawo n'agamba ngenda tunuulira ntya abaana bange kuba ate ye baamukwata ne mwambula n'asigala nga bwe yazaalibwa ng'abaana be balaba ne bakuba ne bamala ne basika ne bakanyuga mu drone kati ye obwo obuswavu yasalawo afiire ki asigale mu kkomera naye kyetubeera tulina okukola tulina kukyusa bukulembeze tulabe nti sisitimu yaffe ekola ki ekyuka nti n'abasirikale baffe babakolereyo akakiiko ak'empisa naye era ne wogamba buno obudde bakabakolere abasirikale si be bakwata waliwo ebitongole ebyenjawulo semaayi ayisi biki gye biri ebitongole bingi ne bye mutamanyi abajja nga bakwata bukwasa oba yakukuta atya ne baagala okukola ebintu ebikuswaza ku kyalo so ebintu ebyo bye bakola bibi nnyo abantu abasinga tebayinza byogerako kuba kiba tekinakola ki tekinakutuukako abasinga kimala mutuukako n'agamba bino kituufu byakola ki tulina okukyusa obukulembeze naye neebaza Mukama Katonda ku lwa muganda waffe n'owa mutwe ne twongera era okusaba Mukama Katonda asaasire baganda baffe abalala abakyali mu makomera kuba ekiriwo ba Edi Mutwe bo bafunye date twagala kulaba oba nabo banaaweebwa ki beyiro then waliyo abali mu kooti masho bakyaliyo Bobi Yanga so baganda baffe bangi abali mu makomera tulina kwongera kusaba Mukama Katonda nabba banja era nange kankozesa omukisa wano wendi butuufu onoonya ne gw'osaba omutuufu n'akubula baganda baffe abali mu makomera mubate kuba tebalina musango kuba tebalina kintu kyonna kye baali bakoze just kulaga buwagizi ku muntu waabwe gwe bakola ki gwe baagala ate nga mu constitution y'eggwanga ekibiina kyonna nga kiwandiisiddwa babeera tulina eddembe okuwagira abo be tukola ki
Yes. So si musango okuwagira National Unity Platform, si musango okuwagira Kyagulanyi Ssentamu Robert, Muzeeyi Museveni ta abantu baffe ne mutabani wo Muhoozi Mutebaganda baffe abali makomera. Yeah. Okay, kale twagala okulisaayo of course mulimu n'abalwadde omukyala Malende yakomyewo abadde mukosefu naye twebaza Omukama naye yakomyewo naye yagenza okukomawo nga oludde olw'ebigenda mu maaso awo nga kitima kikuta omuliro tiimu ze yawuddemu awo Bavu Maz. manenya kubuuza wajja saakulaba wali tiimu ki? Mbakonze. No, tubiraba. Yes. Naye after all buli muntu oyina ddembe okwagira gw'okola ki? Gw'oyagala. Naye nze ndi wa NUP. Era nze ne wemba nkwagala ntya ng'oli mukwano gwange. Nyinza okuba nga nkuwagira naye nze ekibiina gwe kiwa kaadi. Yes. By the way nga bukyaluka mu kaluke kawempe. Mwali mabega wa. Nali mabega wa Magala Wumalu. Yes, Magala Wumalu. Naye era we baawa Nalukoola kaadi. Yes, mwana ne mudde mabega we. Ffenna twadda mabega wani. Ewona Nalukoola. So mpozi ekirimu ekibi nti nga we tuli mu kwevuma ffenna tuli ba NUP tuli under umbrella. So ensi rotatinga. Ate era bonna abakulembeze abo tukola ki? Tubeetaaga. So kyensaba ffe abawagizi tuleme kubanga tetulina mpisa. Kuba kaadi tennakola ki? Yes, empisa zibeerewo. Mu kiseera kino nga twetegekera nga tuli mu process. Ffe tetwajja kuwagira abantu Ssekinoomu oba nti twajja kuwagira aba MP bakansala biki. Tulina ffenna be tuwagira era nange nyinako gwe nkola ki? Gw'owagira. Naye era mbapostinga nze mbateekayo ne muteekayo leero omulala be bamanyi. Naye nze omuntu gwe bawa kaadi gwe mpagira kuba ekibiina gwe kibeera kikoze eki. Gwe kibeera kiwanzika eddusu. So beeyise bulungi bakimanye nti tetubanagaba kaadi. Ojja genda ovuma omuntu bagende bamuwe kaadi enkera ng'olina kusimba mabega wooli. Mugenda kwetunuulira mutya? Ate nti ate obuzibu bino kati olaba nze nyina waliwo muganda wange omu gwe nalabyeko meseji saaliwo saabitegeera. Naye luno olutalo nti lugjayo ebintu bingi nendaba ne meseji ezimu ne nga ate ono yali yakola bw'ati wesaali. So tiimu zaabadde enkambwe nnyo zikyali. So oziraba n'otuukayo ono akoze kano. Kati ate bambi n'osaasira omukulembeze nogamba bambi oba taata agenda kukola atya. Wabula nogamba oba kati bambi addayo ewaka n'anywa amazzi oba kwegamba naawe ne olaba naffe bitutabula. Lwakuba nze banyumira byonoonese. Naye nga ndi tiimu nze People Power. Ndi tiimu NUP mpagira omukulembeze wange Kyagulanyi Ssentamu. Ye tiimu gyendi. Yes. Era nalabyawo kubanga Malende juu yasinkanye president mu office era n'atwala ne contribution ya milioni 10 ndoza n'omukyala Zahara niye yateekayo milioni 10 ku fundraising. Bannange kambeebaze. Bahonalebo baffe abalungi mwenna kaneebaza abantu bonna kyansi ogimpadde. Ntwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna atodde kyonna kyalina nga kivudde ku ntobo ya mutima gwo okusupportinga struggle. Buli omu Mukama wajje amuddizeewo. Bannabyabufuzi tetwagala mutoole ssente nga mulowooza mwenna mugenda funa kaadi. Kaadi eweebwa omuntu omu. Era omukulembeze asiiba akibagamba. Tetwagala ate mujje mutugambe nze bannange nawa ssente zange bwe ziti njagala kaadi. Ssente zino si za kugula kaadi. Ssente zigenda tuyambako mu kampeyini, tugenda kulya enkoko. Tugenda kulya enkoko. Kati no liwa uli amuntu yakulya enkoko. Ayinza olowooza neko ya mirembe. Bagenda tukuba tiyagasi tulina okunaaba ku soda. Anti tiyagasi bamunaabamu na soda. N'onywa kututa omubiro ne guta wano. So tweyanza nnyo tweyanzeege. Temutugamba mwatuwadde ssente za fundraising nga mwagala ki? Kaadi gikolerere mujja gifuna. Tweyanziza nnyo. Kalina beyawo ngo omwana yakoze statement n'agamba era kati Zahara yawayo milioni 10 kati ne Malende era awaddeyo naye 10 lwaki omwana yayigirira. Abaaliwo mu ntandikwa baakiraba nti ba MP abasinga bonna ng'oggyeko abakyala abamu naye ba MP bonna abasinga baleeta milioni 10. Ne president yennyini yatandika ne milioni
10. So tekiriiko nti yakoppa kyowulira kyosobola ekijja mu maanyi go kubanga eriyo n'abawaayo 3 eri abawaayo 2 waliyo abawaayo 15 nga bamuwanga kivumbi baloopo bawaayo 2 so zowulira zosobola n'obwagazi bw'ekibiina kyo so okwata kyosobola ebintu ne kitambula naye nalabyeko ku kiri kye twogeddeko abantu abamu batandise okukyusa olulimi nalabyawo omukyala bamuyita Bakitte meya ow'Enansana eyo nagirabye video yavudde n'agamba nti nze era kaakati nze NUP singa tebampa kaadi ngenda kukyusa ngende mu DF abantu abamu temugenda tumenya ekibiina bwe mwali mujja Regina Bakitte President Kyagulanyi Ssentamu tewali muntu n'omu gwe yali akubidde essimu n'amuganja ngu NUP taliyo ayina obukakafu obwo nti Kyagulanyi yali ankubidde essimu n'aŋŋamba nzijjemu NUP ayogere so tatagana nakwemenya natumenya genda nga bukyali kiba tumalako emirembe adde gye yava temutulumalako mirembe buli awulira nti tayagala vuganyizibwa tuviire mugende gye mwamanyire okubeera ne mukola nonsensi wammwe NUP si kibiina kyakuzannya kandolindoli fe tetuzannya firimu tetuzannya komedi fe kye tulimu kyaddala wetuba twakuyamba ne tukuwa ekisanja kiri ate kati oyagala otuleetako akamanyiiro tutegeerere mutusaasire genda teyeemenya nakubisa posita za NUP tayeeteganya simanya genda mu vetting tandikirawo dduka gy'olina okubeera wallahi oyo kadi ne bagimuwanjibanja kadi Bakitte Regina bagimuwa gibanja eyo njibanja balemo tumanyiira era balemo tutegeerera kuba yakozeseza n'obusosoze bw'ekibiina kyabwe gye baali n'akabinja kaabwe kuba yagambye nti kati abakatuliki abasiraamu bembenyize mu buli bifo byonna kati abakatuliki bwebwo obuzibu bw'abantu kyayagala okugamba nti omusiraamu talina kuvuganya ateekeddwa okuvuganya kuba bamunnauganda si munnauganda kasitaba nga alina ebisaanyizo ebirambikibwa waba awulira ayagala nnyo obukatuliki agenda asoma obwa sisita abeere ensambya ekitovu eyo mba sisita abeere eyo batuggyeko obwongo obutono ne reasoning zaabwe ez'abaana ab'emyaka 4 Bakitte yonna gy'oli woba owulira okooye NUP tewali yakubira simu kujja nga we wajja genda wallahi ekyo nkyogera kadi eyo ne bageza tugirinnyamu ebanjibwayo iye tetugenda nagimuwa agende bugenzi gy'alina okubeera gye emisota gye tubeddenga nagyo ebbanga be babaze batunda bannaffe kuba omuntu oli ku kadi ya NUP kadi ya NUP si gyaliko atidde okuvuganyizibwa genda DF yanti njagende wampuuga nze agende Bakitte teweemenya na NUP teweemenya na people power posita ye nkyakera ogiteekeko muti fe tetusalwa agende na buli amufaanana era ayina endowooza eyo temwemenya kujja mu vetting temwemenya kwonoona budde bwammwe kusiiba wali kubeggulo banyusa essaawa oba zaabadde nnya kubeera awo njala kuluma genda bugenzi gy'oyagala tetwabayita waliwo n'omukyala awo naye yeesimbyewo ne Shuaman abadde akola ku Radio Simba naye yavudde n'agamba ali gundi ali bayitayo batya maama si Semba Bule bayitayo gundi ate nagendayoko ne batukubirayoko emiggo eyo siryerabirayo Vemitiyana Vemitiyana weyongereyo kangezeeko okukeberako wano yavudde n'agamba omukyalo oyo bamuyita Sumaya Nabawanuka yagambye nti iye bonna tebawadde ye kaadi tajja kuwagira muntu mulala yenna
era n'agamba nti ye ajja kubidde ebbali abere nga abiraba bulabi olw'ensonga nti omuntu oyo olwokuba nti bajja kuba bamulabyemu ye ekyenjawulo alina amaanyi ge kati talaba nsonga lwaki ajja kujja okumuwagira nga tolwedde baye bamulabyemu ekyensonga nga bamulabye nti alina amaanyi ge nga nti tekyetaagisa mubende nga nti gobana wa kaadi sijja kumuwagira kubanga ajja kuba alina amaanyi ge kyokka nga ate enkola y'ekibiina egamba ezimu ku nkola nti omuntu gwe bawadde kaadi gwe batawadde kaadi onokukkiriza n'ebyo ebivuddemu era omudde emabega tutambule anti be babajja kuba owulidde n'olulimi lwakozesezza it's a commanding tongue fe tebatulagira NUP tebagiragira tebagitegeerera so waba awulira nga tasobola naye teyeemenya era aleke gwali naye fe tumuwe kaadi ekyo kiggwe oyo kati tumaze okulaba kala ye entuufu mbuulira gwe omuntu ng'oyo osobola omwesiga ngakoze statement efaana bwetyo mu kiseera kino osobola omwesiga kiki ekitegeeza nti be bagenda otuukayo bakole ebitasaanidde era yoyo aba tagenze nakolera bantu agenze kwefunirayo kasente ke be bamanyi nti be balina okubeera mu bifo paka kati n'oyo kaadi tugimuggyeko oba obeerawo indicators eziba zimaze okulaga abantu bano nti ku kaadi temuliiko no kyekibaawa NUP yo yakubuulira biki era bisaanizo ki byotekedde okukola tobimanyi mbimanyi beera ne ground kuba ffe NUP tukulembeza nnyo ki bantu be basalawo kati alabika ye we yeetunuddemu n'akubamu tooki alaba ground takola ki nga talinaawo oluzungu lwalabika alina lwakulya mmere ng'olwange tajja sobola walidde ogera mu debate alabika n'agamba bano baagala okukola ki okunsuuza naye ate era tuddako emabega nti katonda we NUP era twebaza nnyo omwami Abedi Bwanika ali eyo mukomera ne mulaba ng'afukamidde asaba essaala buli mulabe alirinnya ku ttaka lino essaala eyo simanyi singa abantu bagiwa obudde ne bagiwuyanze manyi okuddamu nagiwulira nagirabaawo ne ngamba essaala neno yali nkulu akasajja kaasaba essaala ng'eva ku ntobo ya mutima gwako kyova olaba buli mulabe wa NUP yeetegula ng'obudde bukyali abo tubamaze ebbalaga kaadi tumugobye owange ogeze nogera ku kintu ku balabe be NUP waliwo akantu ke nalabyawo omwana agamba nti President Kyagulanyi buli lwoli musinkana nakuba 360 eyo omwana yegedde ekintu byo sikigendereranga nendaba nga kituufu nendaba nga abamu kwabo buli gwe yali agikubye ng'ekyamazima yeetegula dda nange obufaananyi mbulane nga nemala nesooka nzirayo kombyange nenga 360 oyo omwami oba Katonda ye yamusindika Katonda yamuteekako amafuta n'omukisa alaba mangu balabe be so kyova olaba nti kizibu okumulumba n'olowooza nti ogenda kukola ki kumalako ogenda okujjukira omulumba ye nga yakufuna dde emyezi ena emabega so essaala ya Abedi Bwanika eyo yali nkulu nnyo era yeri mu kujjayo buli mulabe tobalaba bonna baabo batandise okwogera ebitagatta bangi bakyaliyo era bonna tubamanyi nti waliwo ekibiina ekirinza obbaaniriza mu bitiibwa kujja twabagamba abo babi tetwabayitanga mujja buli awulira nga tasobola by the way nalabye naawe okungu yabadde alina sujja ali mu kukola ku TV awo n'agamba nti NUP n'okubeera kakati engezi ennyina okulengerera ebintu ewala kubanga kakati ebibiina bino ebirala ebizze bitondeddwawo bimaze okubeera nga byetegese bitunula bebanammakadi okubeera nga bibasika okujja okubiyingiza eno basobola okulwanagana ne NUP kati wabeere mu kugaba kaadi ono wabeerewo nnyo amagezi ag'ekitale ennyo n'okwetegereza tetulina amagezi ge twetaaga tetulina kyakwetegereza nnyo kye twetaaga tufunye kati g'ogudde akamyufu ate osuubira okuwangula obwemupi akamyufu kakukubye ate osuubira okuwangula obwemupi ye ng'ojjidde ku ki
ku kibiina ki era ng'ani akulya emabega. So waliwo ebintu ebimu nga bannayuganda oba twagala bwagazi kwefuula batalaba. Bali era nabo beenoonyeza musimbi gwabwe, bazanyi ba firimu, komedi, PF, bano kulya lusaniya, n'ogamba laba bano abantu edda be twali tulabanga abakola ki, abategeera ng'obalaba nti bali mu kuzanya firimu na katemba nga bawoza ate naffe twagala nkyukakyuka, twagala change. Okitegeera change ojagala otya nga naawe kennyini olemye okwekyusa okutegeera ekituufu. Naawe kennyini olemye okwekyusa okwetereza mu layini ate oyagala change. Gwe leero n'ogenda eno obanga kuba na mukazi nga wazaale eno wadde eno ono omwami yannemye tagula sukaali n'anoba n'agenda ewooli oli tagula munnyo n'avaayo n'adda ewono ti ate ono tagula sabbuuni. Okitegeera wazunga mulina eddya waddako eno akomekereza kifuuse kikazikazi nga kiri awo tewakyali akola ki ng'era oli agamba kiri kyali kimukaagundi naye wookiyita tekigaana ajja buzi kirabika bulungi bambye ng'asika ku tuti nga naye agamba waye kambeereko nakyo wano kimalire ebizibu byange male nkole ki nte kati be bannabyabufuzi baffe be tulowooza nti abaali bategeera okubanga yeeyo levo gye baakola ki kwe baatuuka. Nalabyeko awo ku kiri kyogeddeko nti bakubye mu kamyufu ate ogamba nti atojje mukaabonna onaasobola tokkawangula era nalabyeko awo mu kagabo mukamyufu kenaalemu kamukubye kati ejjukira nti n'opposition nayo naye egamba nti amusajja gwe watulyamu olukwe kati bwagamba nti yajja independent kati bwajja independent anaabujjaba kubanga opposition dinda mukamyufu ka NRM yafuna bumeka nalabako nalaba baga nti nalaba nga yafuna obulu bubiri kaakati akamyufu kalondebwa bannakibiina bennyini temubaamu bagundi ndala parties ndala bannakibiina original kati bannakibiina bakusudde ffe banaiba kitukuwaka banaiba yabanyiisa dda nejyedukira bamugobye kati asubira kyo kuwangula akalulu banaiba talina gwe yali anyiizizza banaiba ffe tuliwo okulaba byonoonese wokyamuukirira ng'ogwa mu mbi woweerabira gye wava n'olowooza nti siteepu maamuwa asobola okwagala okusinga nnyoka akuzaala ffe maama akuta n'akutuna nagawo waayi kandeke kino ekyana kigende kirabe we bimala okitabukako kimala ne kijjukira gye kyakola ki gye kyava ffe tubalinze tujja bbaaniriza tubazze ku bwa kansala oba bwe butyo we butyo singa akuba enkyukira NP esobola okumwaniriza kagabo kalugeze singa esaazi n'agamba in case nagamba bannange NUP nkomyewo nze wammwe kale wadde byaliwo neyinzize nani yamugoba tewali ani yamugoba tewali yagenda lwa nsonga ze waba alabanga ziwedde asobola okudda naye era kati era kiba too late kuba empapula baazijjayo dda baali baagala ne basaba kati tugenda mu vetting ng'abeera foot soldier ng'abeera foot soldier nga tugenda tunoonya akalulu k'omukulembeze n'engeri gye tuli nti tugenda mu Uganda empya tujjamu tomanya tufuna ebifo bye tubawa kati waliwo omwami gwe ndabyeko awo muna NRM omukulu ono ye Bote Moses Budaga constituency y'omu ku abo abaagudde mu kalulu akayeero aka NRM naye nga bwe togera essaawa zino yamaze dda okubanga agamba nti ayagala kujjamu NUP n'ebipande yamaze dda okubikuba agamba nti eri mu NRM enkola zaabwe si nnungi wali obubbi bw'akalulu bamubbi akalulu ke kati munyiivu nnyo agambye nti no azze akakujjamu NUP bamuwe kaadi y'ebudaka kawunte ekyo nasobola okukikwasaganya obulungi ate nga tusuubira nti si ye yekka
n'abala bajja kujja era balinga Bote Moses. Abantu bano baanirizibwa nga bwe tubadde nga NUP bwe badde yaniriza abantu okuva mu bibiina ebirala kubanga tubadde tujja tubalaba okuva ekisanja kino lwe kyatandika kino ekisanja nga pulezidenti ananiza abantu ab'enjawulo abazzemu NUP. Bano singa bajja mu kiseera kino oli najega nti bannange nzize munyanirize njagala na kaadi nsobole ofufugaza mu kiseera kino. Bannayuganda we twalinga tubyogererangako nti babba obululu balingawa era bo bayogeranga ki kyekiri kye nagambye tikimala kutuukako n'olyoka okola ki kati ye kyayagala ffe tuli ebisesemye yagamba nze kati njagala naye mbeere munnammwe ekintu kikwasaganyaawo mumpa obuwagizi ffe lwaki tuli ebisesemye gwe wali olabyeko bafaaza baŋŋamba basomera oba emyaka 2 obufaaza muyitirivu kaakati ye kyayagala okugamba amangu ago mu wiiki emu ffe tumwesige ffe tulumiddwa emisota ayagala ajje mu bbanga ttono afuuke faaza atandika okusoma mu misa afuuke omusosolodooti awa amasakalamentu wuyo kumpi asabye bwa bishopu maama bwakalidinaali kebube bwa faaza kebube tulina bano be bayita abaweereza wabawo omusomesa w'ekisomesa ffe tumwesige tutya nga mu lunaku lumu weesiga omuntu naffe tetumumanyi tubadde tumumanyi nga munnakibiina kyaki kya NRM era kubafutugaza abannankyukakyuka kati ye agenda kuŋŋamba ati kuba ye obulumi bw'ayina buli obu bwa mulundi gumu nti bamubbye akaki mu kamyufu eyo nsonga etugattako tetugattako bannayuganda tebagattako struggle terina kyegigattako ekitegeeza yazze funa kaadi kabimugimuwa kabyawangula be babaddayo n'abagamba nze nagirako NUP naye ndi waki ndiwe NRM abantu abamu temugenda tulumya mitwe natumalira budde kungulu ndi redi munda ndi yero nsujju bakoogera batya waliwo zi watermelon n'ensujju nti nsujju at least ko oba obeerako watermelon naye ensujju asooke addeyo akole emirimu ku ground akole kuba bannakibiina kye be bamusudde ffe tetugenda kwola buli kaseera gye tukomye okwola tolaba omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu ebiseera ebisinga yeyeekolera abalabe be byaba amanyi bantu musajja watoola okuba alina ekisa n'asembeza emisota kati oyo akolera abantu b'e Budaka bo bajja tugamba nti bannanga omwami ono ateredde kati munnankyukakyuka mumulabire eddala ye waife tetugenda muwa kaadi naye twagala gino emyaka 5 atuproving nti waki okujjajje naye abeere mukakkamu tubaaniriza bonna tubaaniriza mu kibiina kyaffe ekyeNUP naye tetwagala baze nnonye kaadi tetulina gwe tugenda jjuwa buno obudde toyinza kusiramuka n'ofuukirawo seeka n'osaaza naffe tulina osooka tukole ki tubeekenneenye so tebeeyonoonera nnyo budde basooke babeereeyo bakakase abantu baffe enjiri y'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu abantu beeyo bajja tubuulira nti omusajja waffe ono enjiri y'omukulembeze agitambuza bulungi n'ey'enkyukakyuka agikozeeko bulungi mu mulabe awo tuba tusuubira mu kisanja ekiriddako ng'amaze okwetegerezebwa n'engeri gy'atambuzaamu ng'abantu b'e Budaka basobola otugamba bannange ono waffe nga tutambula tunatera okumaliriza waliwo ekyaliwo emabegako kaawo Haji Latif Ssebagala yavaayo n'agamba nti kakati chairman Nyanzi alabika ng'ekibiina katale kakitulemesa yeefudde eggalo ssajja lirikuba ennoga ate simanya lirigira atuuza enkiiko mu maka ge n'asalyawo abantu gwe weesimbe wano gwe vaamu lekero ono gwe kola booti n'akola ne statement awo nti abakyala abamu ti omukulu agira ekibatu bw'ati kaadi weeri ebyo ne bibeera bingi so bwe byalabika bwe bityo president n'avaayo press conference yaliwo ku kitebe wennyini n'agamba nti buli muntu yena eyeemulugunya alete ensonga eno ku mmeeza toteka nsonga mu lujjudde banga omanyi nti oli waffe oli munnakibiina ensonga gireete mu bakulu
bagitulumbe era natekawo n'akakiiko naye pulezidenti okuvayo kwogera bw'ati abantu bano bo nga tebakimanyi kubanga batutunuulira Latifu Ssebaggala ateeka okuba nga bamanyiganye ne pulezidenti bulungi nnyo era singa bukera ku makya n'amugamba njagala appointment tasobola kugimumma era amugamba jangu tulabe ensonga era so munnyonnyola bulungi ensonga zino si ye yekka kyemanyi Waiswa SG n'abakulu bonna asobola batuukirira lwaki omuntu aba avaayo mu lujjudde lwa kamera okugera ebintu nga bino ng'ate okugenda amanyiiwo biswaza okuba nti abantu abakulu ng'abo betwakula tuwa ekitiibwa tibasobola okuvaayo ne bakola statement ng'ezo buli munnabyabufuzi olina eddembe okuyita abantu bo b'oyagala ewuwo ekitamenya ki mateeka kuba ogaba makaago era baasaba ebintu byabwe tekuba mwana muto bamala kukola ki bwekibanga kituufu kyagamba bwekibanga kituufu bamala kukkiriziganya era siwulirangayo omukazi yenna yali avuddeyo n'agamba Chairman Nyanzi yandeepinga ekyo ekintu kiba kibi muyinza okuba mulina ensonga zammwe ziri personal n'oyagala obuzibu bambi Chairman Nyanzi oyo bangi nnyo bafubye omusuula omukuba nali ebintu ebyo nagaana n'obbyogerako kubeera waliwo baali bampise nkola interview kweza ensonga n'eŋŋaana Chairman Nyanzi si buli muntu nti ali perfect ffenna buli omu alina ensobi ze buli omu alina obunafu bwe ate buli omu mu past ffenna tulinayo ensobi zaffe naffe Latifu twali nsuubira NUP yali emuwaddeko kaadi n'agigaana ku last moment n'agigaana okitegeera so ate ensuubira tebeesimbyewo mu kifo kyekimu tebali mu kifo kyekimu ffe nze omu sinza asaba Mr. President appointment n'agaana kunsinkana sinza kusaba SG olaba musanga busanzi ku kitebe ne mutomera ne mugasebo nsaba kwogera naawe nagamba nkuwe dakika ezi jangu NUP ina akakiiko kalamba ak'empisa akakwasisa empisa akakola ku buli muntu oba oli mubaka wa paalamenti oba oli meya oba oli fuutu bigere kuba ffe bafuutu bigere fe abasemberayo ddala wansi nti naffe akakiiko ako kakola ki kabavunaanyizibwako lwaki oba tokwata nsonga ezo gwate omukulembeze nti osobola n'okufuna mangu chance eyogera n'abakulu abo n'obannyonnyola n'obagamba nti bannange mukulu munnaffe yakoze ensobi bweti ne bweti si kye kitegeeza emabega awo walabika waliwo ekiri emabega kye bayisaayo naye nakyo twamala ne tukola ki nekitegeerekeka Chairman Nyanzi muntu ate naye bambi okubeera muganda wa Kyagulanyi si musango ate tasobola kubeera Kyagulanyi Sentamu Robert ye Nyanzi si ye Robert ekibagatta nti balina erinnya lyaki lya Sentamu nti ate ba Luganda so mulekero comparinga President waffe Kyagulanyi Sentamu ne Chairman Nyanzi oli muganda we oba mukyagala oba temukyagala muganda we so mwabalowooza nti oba mugenda kozesa nnyo ekintu ekyo okukuba oli kuba bo balaganga ababeera bakuba Nyanzi tebakuba Nyanzi si gwe bakuba baba bakuba pulezidenti kati gwe omuntu ayogerera muganda we ekintu n'osigala nga n'owuliranga ekintu ekyo ku mawulire naye ng'ate oyo omuntu ogenda mutunuulira enkya ku makya ajje Mr. President ayogedde ekibi ku muganda we otunula otya era kikyoba olowooza so babeera nga abalaga nti President waffe Kyagulanyi Sentamu nti naye kyayagala sisitimu eno kuleeta ki baganda be no muganda we ye yamugayidinga ye yamulaga ekkubo lyalimu kati naffe tusiimeyo Chairman Nyanzi akatono kano kakoze nti Kyagulanyi famire abasinga tebabiriimu nnyo Nyanzi tumusiime nti yayimiridde emabega waani wa Kyagulanyi waba alina ensobi yonna gy'akoze ng'omukulembeze era ng'omuntu nga memba wa National Unity Platform akakiiko gye kali gye baloopebwa
ensonga zo zisitule nga tonnakwata kamera yo kwetunuzaamu kwogera statement ez'ekisirungu ezo ogende obagambe ABCD bo bwe binaagaana nuupu erina olukusa okufulumya kyonna kyebeekoze eki nga bateekawo akakiiko ku bonna abaali bamulumiriza abali beemulugunya tewali n'omu yali alinnye ku kitebe so ekyo kwaliko noona linnya lya muntu nakoonoona imeji ya muntu so ekintu ekyo kye bakola kibi bamuyita propaganda ekintu ky'otalinaako bukakafu teweemenyanga kyogera kuba amazima obudde oba osobola okwogera amazima galwawo okufuluma naye amazima gamala ne gakola ki ne gavaayo ate bo Kyamani Nyanzi baali bamumanyidde ebbanga ddene ffenna okola ki otusinga nze ebbanga Kyamani Nyanzi namusinkana 2019 nsobola omanya kyasobola okukola nekyatasobola so ebintu ebimu muleko mujajinga naye muntu era asobyanga abantu bwe bakola ki abalala bwe basobya era naye ayina gy'asobole okuwaabibwa kubeera n'omukulembeze waffe singa akoze ensobi akakiiko k'empisa naye kasobola okukola ki so ensonga ezimu muzitwale nga mu disciplinary committee ziggwere eyo si ku media kuba media terina kyesalawo nnyo kyamaanyi ku kitebe ky'NUP ng'oggyeko okutuswaza n'okweswaza kubanga waliwo ne bali abantu abamu bendabyeko abamu n'alowooza nti nno oba oli abo bayinza okuba talina maanyi nabusobozi bunamusobozesa kufuna kaadi ya NUP mu constituency gy'ayagala n'olaba nti luli abadde ayogera ebirungi ku NUP kibiina kyaffe naye kati essaawa zino waliwo omulenzi gwe nalabye yabeeranga ne Honorable Segirinya eyayogera ku nfa ya Frank oba kilipo eyo wagiraba balina kwe batera ennyo mukyaza ono oluswa si luswa mulala nze obuzibu abantu yabeeranga ne Honorable Segirinya omugenzi zitiye Muhammad oba naye Nsubuga something like that n'agamba NUP yeyatta ssente za Frank twali ono eyeeyita looya Nsubuga so yali agalala kwesimbawo Kyamani Nyanzi waali okitegera n'akadduka ng'atidde okola ki sometimes okwogera ennyo nammwe bannamawulire abali eyo sometimes abantu abamu bemukyaza oba basooke babayisenga mu programu weeyina okubeera waliwo abantu abamu nga obwongo bwabwe butono nga tasobola na kureasoninga mwana wa myaka 3 n'ategeera nze ntera okigamba kamera eyo nnungi nnyo ng'ogituddemu n'ogitunuulira naye ate kamera eyo mbi olemu ogikozesa kyolina okukola ki ogikozesa so mwami Nsubuga oba ava mu NUP si musango kyekiri kye nagambye ffenna Kyagulanyi talina gwe yali akubidde essimu nti kola ki nti jangu bangi abagivuddemu ne bagenda buli omu n'akola ki naye ozze ku bulumi bwa muganda waffe eyawumula empumula gye yawumula teyali nnungi era yamanyikwa kuba buli kimu kyakola ki kyalabibwa ozze ku midiya ozze ne purezidenti omulalu naye n'agwa mu mmotoka n'abamutomera muganda waffe yafa maama we gyali alina obulumi bwe baganda ba ssente ze balina obulumi olw'okuba onoonya views ne likes otandise okwogera ebitakola ki ebitakwatagana woba nuupu wagikoowa beesonyiwe beera kati nga weyeesimbyewo woofuna omukisa n'ofuna platform ng'eno saba bantu boki bululu na buwagizi saba bantu bululu buwagizi bapromising ebyogenda obbakolera okusinga topic namba okugikola omulamwa gonna NUP yakola bweti NUP abaana bafa NUP ne banange NUP nsubira kyekibiina ekyakasooka okukola ekintu NUP kyekola kuba waliwo be nawe yabagamba nti n'abasibe abakwatibwa ku mulembe gw'abeesigye bakyaliyo NUP be bantu ababaddewo nti omwana waffe afuna obuzibu ne babeerawo so people we mubanga wava mu NUP n'ogenda start your own life
Nupu beesonyiwe kola ebibyo fokasinga ku ekyo ky'oyagala. Yes. Nupu mulekero gifuula nga topiki buli ku mukutu gwe muba mulaga. Nupu kino nupu kino. My dear, ebizibu byaffe byonna nupu tegenda bimalayo. Webeekuyambyeko keekuyambyeko. Oyo Nsubuga baamusibako ye yali ewanumu waffe musango gwaffe. Baamukwata n'emmundu n'amasasi. Nsubuga oyo baamukwata n'emmundu n'amasasi? Era ye yali ewanu 2 mugenda olufuna omusango ogwo. Noonya ani yali ewanu. Era amawulire gaabifulumya nga baagenda mu nju ye. Nsubuga Hassan? Yes. Baagenda mu nju ye gye baasanga emmundu naki n'amasasi. Oluvannyuma faanamu omwenda naffe kwe baakola ki? Kwe baabagatta. Kyagala ogamba ye yeerayidde nti baamusanga n'emmundu n'amasasi. Ate yavaayo atya amangu? Nati naffe kati alina atotunnyonnyola. Emmundu n'amasasi ebyo naffe kuba yatusibya. Ebyo ye lwaki tabyogerako? Watya nga ye yatta n'abaana baffe. So si kirungi ffenna buli omu alina history we. Naye si kirungi kujjayo byafaayo bya muntu buli kaseera. Bambi mwenna abava mu NUP ng'okimanyi wagivaamu dda gy'oli kola ebibyo by'olina okukola ebikutwala mu maaso. Nupu mugyesonyiwe n'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert mumwesonyiwe okuba talina gwe yakubira ssimu kujjawa. Wawulira ng'ogikooye ng'ofuluma. Wawulira ng'oyagala ogiyingira geeti ekavule ziba nzigule. Era nga w'oba ogiyingira osobola okukola ki? Okugifuluma. Yeah. Kale ebigambo byebyo olwaleero bye twogedde ne Olivia Lutaaya. Olivia nkwebaza kulw'okukkiriza n'ojja ne tuwayamuko ku mboozi wano. Weebale kuttakadde ku mirimu emingi gy'olina n'ogamba nti kanzije tuwayemuko ku mboozi awo. Obuulira abantu ebigambo bino kubanga si bangi nnyo nti asobola okujja nannyonnyola ku nsonga nga bw'ozinnyonnyola. So weebale nnyo balire ddala tukwagaza birungi byereere Mukama kuume. Abantu bagamba nti naye Olivia lwaki tobako ne weeweesimba? Nze nabibagaana. Balaba ne mu comment awo tuba tukoze ne banange omukyalo ono ensonga ozinnyonnyola bulungi olabika nga tusaba obubona osobola okwesimba wonna Olivia Lutaaya. Munveeko nze. Ola singa tumala okukwata wali. Kiba kiwedde. Mujja tanga tuli ba minisita. Okay. So, mpozi nsaba tujjukiza abantu baffe. Oba okyalinayo akadde. Bannayuganda mwenna abali eyo mbadde mbasaba akalulu k'omukulembeze waffe. Yes. Kyagulanyi Ssentamu Robert. Akabonero kaffe manvuuli. So tusaba bannayuganda mwenna okulonda we kuba kutuuse mugende mutiikinge Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert ne woolaba ambuleera wonna kuba MP baani gwe kabyolaba ambuleera tiikinga bwe buli woolaba ambuleera tiikinga womala okutiikinga beera waakalulu ako okole ki okakuume womala okakuuma akalulu ako kabalibwa ne kamala ne kagenda ku district ne kaviibwa ku district ne kajjawa ennamboole sinamboole sijja babugattira ebiseera ebisinga tusaba tukalondoole tukagoberere kuba twazuula obunafu bwabwe nti awo we badde batubbiranga ki akalulu ebyokubanja byo mujja bituleetera ffe tujja kabanja ekyokola tukimanyi. Kale tweyanze nnyo tweyanzeege mukkirize tubalekerere wano olwaleero tubagaliza akaseera akalungi weeraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emangalibi ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli ky'okwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli ky'oyagala. Mujje mbasomere edduwa kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero. Ompa amannya go ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752
7 08 83. Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe.